Atambukambwe obwe chitalo omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine avuddeyo n'ayambalira abasawo abavuddeyo ate mwatu ne bafukamirira jeno yo weritibwa Bura Museveni era ne bamwegayirira okubanga ate akomawo mu 2026 ku ballot paper oba mu kwesimbawo ku bwa presidenti bw'eggwanga erya Uganda. Bobi Wine ngayita ku mikutu gye egya social media yavuddeyo n'akakasa bannayuganda n'abagamba nti regime ne webera mbietia wajia kubera woka grupo kaba ntu akatono ababe itanti basoma akajifunamo okuyita mukulia enguzi na gama antika grupo kaba ntu abatona ako kaluwa nabuli ngeri yona esoboka okusobolo kubanga kalabanti regime weno etulugu nyabantu esiga lambo yinza na gama antina ye fortunately no matter how much they do such despicable actions no dictatorship can ever outlive a nation ni ntineo bana kola bichibyo na bibaba bakoze teri na chemalira asobola kuwangala kusinga gwanga noza owulira nagamba nti era no dictatorship can ever outlive a nation ni nagamba you can see the elites who used to sing praises for Mobutu nagamba nti musobola okulaba abagezigezi ababayimba nganga bonna basinza oye yali omukulembeze Mobutu nagamba nti the doctors who participated in this foolery are traitors and they deserve to have their names forever placed on the wall of shame. Nagamba nti abasawo abona atemwatu ababadde mu kikulanga kino nagamba nti baliba abalidde mu nsi yaabwe olukwe era betagerwa ddala okuteekebwa ku biwandiiko biri ebyalagirwa nga ebiwandiiko ebyo ebiraga obuswavu na ddala mu nsi yaabwe nagamba nti placing their max ahead of their brains nagamba nti twenza kusosa yolubuto noleka amagezi emabega nagamba abasawo mu bantu bonna mukola mutya ekintu kino considering how Museveni has destroyed the health sector engeri tibwabulwa jayo nonyemo ate ebyobulamu nagamba nti how can their greed for money make them betray an allying population nabagamba nti omulugube gwensimbi gubaletera gutya okubanga temulya muchi amulya olukwe atemwatu mu bantu abo be muina okuweereza nagamba before long the same people will be laying down their tools striking over non-payment and poor working conditions tibano benyini atemwatu ojja kwekanga nga batandise okwekalakasa nga batadde ebikolwa byabwe wansi nga bawoza bakolera mu mbeera embi ate nga mwatu n'omusimbi gwe baba wa teguwera ku PROJOURN media fetugamba gwe yona gyesinziira okubanga kumukutu kuwali likinga, commentinga, era o subscribinge. Dusobola kubanga atimoto tweyongerayo.